Wabadde wakasatire kireko okulira na Jubilee Church omusajja munansi wa China ategerekese Kelia Young eyazaala omwana muna Uganda bwawambye bebi waabwe w'ennaku esatu zokka nalinnya naye ku kalina ng'akutte akambe ayagala okumutta. Omusasi waffe watuukidde mu kifo kino ng'Omuchina ono ali waggulu ku kalina akutte bebi ono n'akambe ng'atiisatiisa okumufumita oba okumusuula wansi. Bafunyemu obutakkaanya ne mukazi we kati wasanze ekisimbe ekizimbibwa n'akirinnya waggulu n'akwata omwana n'ekiso ng'ayagala amutte naye afa agende. Abamanyi abantu bano bategeezezza nti basoose kufuna butakkaanya maka gaabwe omusajja naye noona n'ebintu by'omu nnyumba. Kakyali na kabi onoonye byonna ne kabi esalaasala ne kabi asa. Embeera eno esatizza abantu nga bakira buli alaba ku mwana yesiwala nga waliwo n'abategeezezza nti omwana abadde avaamu omusaayi. Poliisi okuva ekireka etuuse mu bwangu okusobola okutaasa omwana era omusirikale Ronald Rasampija akutte emmundu ekika kya pistol n'asembera waali nga mulalisa okumukuba singa kamutanda n'asula omwana wansi oba okumutuusaako omulabe. Ekidiridde omusajja ono afukamidde wansi n'omwana ng'abantu abadde wansi bwe bawaga nti singa kikola bagenda kumukuba bamutte gye bigweredde ng'awaddeyo omwana mu mikono gya poliisi mirembe naye n'asibwako empingo nalinyisibwa kabangali ya poliisi n'atwalibwa. Mama w'omwana naye abadde mu kifo kino ng'asobeddwa azirisebwa alabye ng'omwana w'asobodde okutaasibwa era ng'okumujja waagudde basitudde musitule okumutuuza mu kabangali ya poliisi. Rasampija ategeezezza nti singa omuchina ono kamutanze n'agezaako okusuula omwana wansi naye w'abadde amukubira essasi. Bano bonna batwalidwa ku poliisi ya Chira Division ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Obed Lotale n'ensamba Steven Edrin be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.